Olunaku lwaleero poliisi esse journalist David Kibuuka ng'abadde agezaako okavaringa protest ebadde e Kabowa mu Kampala. Ate ng'era David naye abadde resident w'e Kabowa. Poliisi solution gy'ekoze kwe kutandika okuba amasasi mu bantu ababadde beekalakaasa. Era ng'essasi unfortunately likudde David Kibuuka okakkana ng'afiiriddewo. Naye nno okwekalakaasa kubadde kwaki? Bantu badde beekalakaasa nga balina omutuzi omu gwe banenya okuba nga ablockinga drainage system n'ekozinga okufuladinga mu kitundu ekyo. Naye nga nkugambye nti solution poliisi gy'esazeewo okukola kwe kushootinga mu bantu era kati bayendinze obulamu bw'omusajja abadde talina musango. Nali ng'anye ogezaako coveringa petition eriwo eya People's Government eya Dr. Kizza Besigye wadde nalaba emails ze mwamperezanga njogereko bwe basalawo okuwaabira President Museveni mu ICC nga nalinda tulabe Bobi Wine kiki ky'anaakyogerako. But after a press conference today, Bobi Wine akyogeddeko era n'awagira Dr. Kizza Besigye n'awagira ne FDC ng'agambye akisupportinga okuba nti baasalawo okutwala President Museveni okumuwaabira mu ICC. Ye nga Bobi Wine agamba nti buli muntu yenna ekintu kyakola nga kigezaako kulwanyisa dictator, it's worth it. Video ya press conference nja upload nze kweri ku channel ojja kulira Bobi Wine nga ayogera ebigambo ebyo nga yeebaza Besigye ne FDC. Naye nga tuzze ku mulamwa gwa video eno nti poliisi esse omusajja abadde innocent balina ebintu bingi, balina omukka ogubalagala naye olina asalawo kushootinga live bullets mu bantu. Frank Gashumba alina ka post kawandise katunungenda kakuyitiramu. It's going to be a very short audio. Agambye Museveni police does it again. David Kibuuka is said to be a journalist. Police shoot him today while on duty covering a protest in Kabowa, Kampala. What did David Kibuuka do wrong to end his life so brutally? Is the killing of Kibuuka a serious crime? That is what the People's Government is seeking to address by taking Museveni and his junta accomplices to ICC for serious crimes and crimes against humanity. If you are a journalist and a conscientized citizen who feels Kibuuka's killing is a crime, please sign the petition forms or online. It is sad that Kibuuka woke up to go work and killers simply ended his life just like that. If you think signing petition forms is comedy, is the killing of a journalist comedy? Tragic. May Kibuuka's soul rest in peace. Twerwaneko. Nga ngenda kuongereza ku bigambo bya Frank Gashumba, ngenda kola dedicated audio ngeyogera ku petition era nga ngenda kubabulira emikutu gye musobola ogendako musayininge petition yeyo abatasobola kusayininga forms kubanga emikutu kwegiri ku line. Ngenda kukola dedicated video ngeyogera ku topic yokka kubanga ne Bobi Wine yavuddeyo n'akiwagira. Abamu baakiyita comedy nga bulijjo, naye something that touched me, Frank Gashumba waabuulizaawo, if you think signing petition form is comedy, is killing of a journalist comedy? Tubadde ne protests mu Kampala ennene tetulabye masasi we gakubibwa mu bantu, but this was something very small. Mbabulidde reason lwaki abantu badde beekalakaasa naye wa poliisi n'ajjayo emmundu n'akuba amasasi and ends this young man's life. Naye ayina order gye yafunye. Ani yawadde order? Poliisi tenaba kuvaayo ku publishing a statement naye ng'ate already family ya David Kibuuka bo bali ku arranginga kuziika. How sad. Ngenda kukola dedicated video mbabulire engeri gye musobola okusayininga mu petitions zino. Temwerabira okufuna endagamuntu. Peace.